tukwaniriza olunaku olwaleero nate okusobola okubanga otwegattako wano ku TV Africa. Oli ku program emanyikiddwa nga Perception. Oli nange Grand Abbot da West Zulu. Era nga tusinzidde wano mu kizungu makindye okuweereza ebyensusso byonna mu program eno eya Perception. Nagamba program eya Perception ekwasaganya endowooza z'abantu ze babadde balina ne be babadde basuubira nti bye balowooza byebyo. Era nga program eno eba yakuyiga. Era bwe njogera ky'otamanyi tekitegeeza nti mba mukyamu. Nedda, kiba kisusse enkulungo y'okumanyako, yo circumference of awareness. Kati webanga amagezi go gonna g'omanyi gali represented mu nkulungo eyo gy'okola eyo ya circumference of awareness, enkulungo y'okumanyako, kyonna kye njogera ekisukka enkulungo y'okumanyako tekitegeeza nti nze mba mukyamu. Kitegeeza tomanyi kye mbadde njogerako. N'olwekyo genda okikoleko homework, kola research ku kye nkugambye, funa w'owandiika, notinga. Buli kitabo kyonna wano tukisomamu, tewali kitabo kye tugaana kusomamu. Tukisomamu ne tusanga wali ewalungi ne tugamba kino kyandibadde okay, ewali ewakyamu nawo ne tugamba wano wakyamu, kuviira ddala constitution ya Uganda. Byonna kubanga TV Africa omulamwa gwaffe oba engombo yaffe egamba olina olukusa okumanya. TV Africa, the right to know. Every African has the right to know. Buli mufirika buli muddugavu alina olukusa okumanya. Nti ekireetedde obuzibu obw'amaanyi ennyo emirembe gino gye tulimu, naddala ne obutonde bwe tulimu, n'okukyusakyusa embeera z'obudde, enneeyisa, endya, empisa, obutawangaala n'obujega. Ekibuleese lwakubanga twebalama okumanya, tetwagala kumanya. Kati ekyo bwe kiba kizze bwe kityo ne tukireka kigende bwe kityo, tuba tetukyazaala baana, tuba tuzaala bannakavundira, kubanga baba tebalina nteekateeka nnungi ebakoleddwako kubeera nga nabo bateekateeka abalijja batambule mu bigere byaffe. Kubanga kano ke kaseera ke tulina okuwanika bendera okusinga ku bajjajja oba okusinga ku z'abajjajjaffe bakitaffe ze baasooka ne bawanika. Kiba kya nnaku nnyo okwesanga nga tetusobodde natuuka mu masekati ga mpagi ya bendera ze baawanika. Naye olugendo tuli mu kulutambula nze naawe, ffe tuli mu ngatto, tewali mulala agenda twambalira ngatto ezo, kubanga lwoya lwa mu nnyindo ffe tulwekuula, nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya. Olugendo luno tuyinza obutalutambula bangi nnyo nammwe, kuba abamu mujja kuluwulira lubanyumire bunyumizi naye nga you are not going to walk the journey. Mugenda kuginyumirwa nga baginyumya, wabula nti mugenda kugamba kati ke kaseera tulekeddawo okusomesa okuwugga, naffe katwambale costume tuyingire eddubi tuwugge. Batini nnyo kumwe abaagala okuyingira eddubi lino okuliwugga. Naye nzeera tekimpisa bubi kubanga n'amamesa amangi tegeesimira bunnya. So tugenda kukola work mungi nnyo. Obudde bujja kumala. In fact njagala ograbbinga Bible yo giteekawo okumpi. Mu byonna byonna sooka ogiteekaawo emabbali awo. Funa peni n'olupapula wemba ngenda kuleka. Funa peni n'olupapula. Tugenda kugenda nga tunnyonnyolamu, tuyitemu, tulabe ng'omulamu ogwo we gutugambye. White devils from the west. Kwegamba gasitaani ageeru okuva mu bitundu bya bugwanjuba eri mu bazungu. So tugenda kulaba kiki ekiriwo. Naggambako emabegakaawo nti mu nkola ya Afrika n'ennono za Afrika amaanyi amabi agataayinanga bubaka bwa mirembe eri abaddugavu, amaanyi ago amafu gajiranga
mu kifaananyi ng'abantu bakimanyi nti kasita olaba ekyeru ekyo obuzibu buba buzze. Era ne we twayimbanga ennyimba zaffe obanga tuzannya ku muntu ayise obubi society bamusiganga kyoka oba akawunga ka muwogo oba evvu afaanane ng'abeeru, because the white man has been a devil and an evil person. Buli kaseera kasinkanye n'omuntu omuddugavu, tewaliwo mirembe gy'ataddewo n'omulundi n'ogumu. Kuviira ddala mu bitabo bye wadde yabba eno secret writings ne yeewandikamu, yazeewandikamu ate n'aziteekamu obukwakkulizo gwe obukufuula okuba ng'olimu eyo embeera gy'olimu olwaleero. Era kyuva olaba bwe twayimbanga ennyimba ezo traditional folk songs be twateekangamu ng'abali abantu nga babasiiga byeru, because cannibalism was open mu Europe mostly mu myaka gya 1200 awo 1400. Genda mu bifo nga Kairin, human flesh, emibiri gy'abantu bagitundanga, ennyama y'abantu direct ku butcher. Mu biseera ng'omuntu akwata omwana we ow'obuwala n'amuwaayo eri tribe z'aba Visigoths, aba German oba aba Vandals, n'amuwaayo ne bamuwa just amatu g'abantu. Mpulira kati abali amatu eyo manya muziyita side mirror, ne bamuwa side mirror, amatu g'abantu alye naye ng'awadde muwalawe, ng'amata g'embwa ga bbeeyi nnyo kamala ebiseera ebyo. Byebyo ebiseera bye bayita dark ages. And those dark ages, guess who was in power? It was the church. Okitegeera? So tugenda kuba twogera, tulina freedom okwogera buli kye twagala ku programu ya perception. Ate naawe ne bw'okuba essimu, nze nagamba sijjaako omuntu akuba ssimu kasita oyogera, you pour out your heart. Tuli mu perception. Perception twogera. We have to open up. Twogere n'abalala bawulire batandikire okwo. I don't intend to apologize to anyone because it was sina gwe ngenderera kwetondera kubanga kyengenda okukolako part of my assignment. Egimu ku mirimo gyange ejana nzijja mu n'abaana ya maama wange nzijja wano ku nsi, era ndi mu lugendo olwo ndutambula, so kati sijja kukkiriza agenda luyimirira mu kkubo lulemesa. Nga bwe nkugambye, tugenda kubanga tusoma ebintu ebikyasinze okututeekebwako obubi ennyo okamala. Bintu biri wammanga bwe biti. Ekisookera ddala obuddu, obuhuku, obuddu, slavery. Ekyokubiri, obviously slavery eba egenda ne racism n'obusosoze, okusosola abaddugavu ntemulina nakuba bantu, bigendera wamu ebyo. Namirembe awerekera bbaawe bigendera wamu awo. So kati ekyokubiri, kuliisa abakyala maanyi, naddala nga abakyala abaddugavu be baliisiddwako amaanyi. Omukyala yenna oba omuwala yenna, ekintu ekikyasinze omuluma mu bulamu bwe, ebisinze n'okubafuula ba lesbian, ng'omukazi yeebaka ku mukazi munne, abo abasinga bo beegendeza baba nga barepingibwako ebiseera ebisinga. Bw'osanga ng'omuwala lesbian ng'olaba talabika bubi, wabula tayambala bya kirenzi bya kisajjasajja. Mulimu abo batomboyi ayambala ebyekisajjasajja, oyo manya kazeeke yakayiga eyo, naye ono ng'ayambala bya kiwala naye nga tayagala basajja. Omanya either bazadde kino mukyetegereze, mwesome nnyo abaana bammwe ab'obuwala, either yaliisibwa amaanyi nga bagenda emugga okukima amazzi biseera by'edda, naye kati bintu babaswamaswame mu bidongodongo gye babeera, yaliisibwa amaanyi, oba wakyaza omugenyi ewaka nga mukwano gwo gwe musajja gwe najja neebaka ku mwana we ate n'amutiisatiisa. Kati omwana ono akula nga kye bamuteekako
it was forced, bakimukakako era n'akulanga akyaya abasajja obulamu bwe bwonna. N'ogamba naye bakola ki? Tetukulabamu, tayogera kiri. Kati ekintu ekyasinze oluma omukazi omuteekako ekyo nga teyeeyagalidde. Ekirala, okukwata omusajja n'omuteeka wano bw'oti, n'okwata mukazi we n'abaana be ab'obuwala ne mubeebakako abantu nga 30 nga omusajja alaba kati ate ne mulyoka mukwata mu baana be nga mulimu abaana abalenzi ne mutandika obatemako emitwe ng'omusajja alaba nga n'omukazi alaba n'omwana w'obuwala alaba. Kati oluvannyuma taata gwe basembayo temako omutwe gwe gufa gulina ennyiike ey'amaanyi okamala. Kati ne bano omukyala n'omwana atuuka n'alaba nga taata omusajja talina kye yabataasa. Ekyo ekintu ky'ekyokugyawo ekifaananyi eky'omusajja omuddugavu. Owulira ebikolwa bwe bityo. Ekikolwa ekirala ky'ekyokgenderera abantu abalina ebyabwe eby'obugagga nga babikoleredde n'ojja gwe n'olagira nti kati byonna bibyo awakana ottamutte obbe nga Bungereza we yakola colonial rule. Ne balangirira mbu katubawadde ettaka mayiro bweziti baalijja mu England ne balireeta wano bajjako wano n'ettaka nti liryo nditadde mu nnyonyi kaŋŋende ndiwa Abaganda kaŋŋende ndiwa abaki. Talina lukusa lugabane wano ttaka. She's a filthy person, a devil. Kitegeera? Njagala nnyo omuntu aŋŋamba sitandi ye gwa waayimiridde ku nsonga zino ne waaba nga mukyamu kunze okusingirako ddala oli ayeefuula nti munnange naye nga mundamu ye is just a devil. So ebikolwa ebyo nga bwe mbinnyonnyodde waggulu bwe weesanga nti ate byebikolwa by'okyasinze okuwa ekitiibwa bwe tubyogerako ogamba Zulu tobyogerako, mba ndaba olinako obuzibu ku mutwe. There is subjugation, cultural prejudice, somehow wabawo kwegamba obeerera ddala nga ndabira ddala gwe. In fact ne psychosis eba nnungi kugwa, at least you might be somehow ng'olabika bulungi but you are not in touch with reality. Naye bwe tutunulira ku mbeera ng'ezo tubyogedde ali ku TV Africa bakutte omwana wo ow'obuwala n'omukyalawo babeebaseeko nga bakusibidde wali ne bakwata mutabani wo ne batandika okutema, batandikira ku kugulu ne batemako omukono n'osigala n'olaba ekintu just in case we surviving. Oba maama wasigalawo ne muwala wo gwe nga nawe bakuse at last maama ne bamugamba nti okwagala okwo kwakolebwa kw'olina okukkiriza nti yeye enzikiriza gy'olina okukkiriza. Bw'okkiriza enzikiriza bw'etyo ndabira ddala nga tuba tulina obuzibu naawe. Weetaaga to be weed. They need to weed you out. Ennimiro, this is sanctuary ey'abatukuvu wano batosaanye kubaawo. Ekitegeera? Kyova olaba ebiseera ebisinga abantu abalinamu emize egyo emivundu egy'obuyisa obuwunyaawunya bwe bafunamu ssente balaba wano tebasaanawo. Balinya ne bagenda okubeera ne bannaabwe bali ab'empisa envundu eziwunyaawunya. Kyova olaba bwe bakomawo nga mubayita abasama, ebisiyaga nga byeyongera, okutamira n'okufuka mu mabbaala nga kweyongera, okuduula nga kweyongera, olina ki nga bamansa amaalo, village excitement. Ebyo nga byongera ku nsimbi ezitalinako accountability kubanga zibaamu obufere, zibanga za basumba, zibanga za baki. Such money collected, it's called money extortion. Okitegedde? So except for murder, gujeko okutta, obuddu kye kintu
omuntu kyatayina kukozesa abantu kyokka tulwanisa obuddu buli omu tayagala mukozesa nga muddu. In fact oba olina gy'okola ng'olina sasula ennaku z'omwezi 28 ne zituuka ne batakuwa ssente, 29 ne batakuwa, 3 ne batakuwa, otandika okwekyanga n'ogamba ono abadde kinze namala okukola ate lwaki tansasula. Ne wabagamba kale mungumikizemu njaba wanga 10 obeera okukkuluma toba mumativu kubanga toyagala kuba muddu. Naye kijja kitya ate osubscribinga obuddu? Kubanga wetutunuulira mu kitabo kyo eky'endagaano empya n'enkadde, ekitabo kino kikkiriza okuba omuddu mu passage ez'enjawulo. Kigendera ddala ne mu maaso okugamba nti funa abaddu obakozese mu buddu, era nga kikkubiriza okuba abaddu bo nga bolaba abayindi bwe baba bakozesa abaddugavu wano babakuba ne munyiiga, kyokka bo basoma Tripatuka, tebasoma Bible. Naye nga ate Bible yegamba nti kasita oba oli okolera oli olina okukubibwa. Era kigamba n'okugamba abawala mubakwate mubafuule abaddu ab'okwegadanga obwegadanzi. Abasinga baagala nnyo okubyewala, naddala most of the Christians and Jewish people baagala to ignore the moral problems of slavery, nga bagamba nti slaves bano bali indentured servants oba ba servants. No, ekigambo bond servant kitegeeza muddu, omuntu emiya saafu nakyo kitegeeza muddu. So abaddu bwe kigambibwa okuba nti balina okukola oluusi nga be bayita ba household servants abakola mu mayumba, those are house negroes mwe baafuukamu, tekitegeeza they were not bought, era baagulwanga, baatundwanga, bayisibwanga bubi ng'ensolo. So tugenda kuyita mu passages zino. I'm going to do Bible work this time. Tuli mu perception. Bible work kwata wandika verse ku verse nga tunoti nga nja ziyitamu kuba tulina bingi ebyobuddu ennyo, tulabe how we twatuukisibwako obuzibu buno. Nti bwe twegenda okwekenneenya ng'abantu abaddugavu, nagamba mu kitabo kya W. Edwin Smith yagamba in order to win a people for Christ you have to first get them lost. Kitegeera, you have to first get them lost. Now after nga batandise tutunda mu buddu, we were conquered in the name of the so-called Jesus. In his money. Now we tutunula mu kitabo ekya Leviticus, everybody bikula Leviticus. I don't know why the preachers tebagala kubulira verses zino lwaki bazibuuka. Osomye katugambe obadde mu Katuliki okumala emyaka 7. Emyaka 7 katugambe okuva ku myaka 4 obadde ngwato yosa. Lwaki zino verses zote bazikusomesa? Lwaki bazibuuka? Tugende mu kitabo ky'Abaleevi essula ya 25 lunyiriri 44 paka 46. Leviticus 25 verse 44 to 46. Tugenda kubanga tukola ki nga tugikwasaganya. Nagamba Leviticus kitabo kya 3 mu Bible kubanga tulina ekisooka Genesis oluberyeberye okuva Exodus ne tubana Abaleevi kya 3 okubala kya 4, Deuteronomy kya 5, Joshua kiba kya 6, Abalamuzi Judges kya 7, Ruth 8, Samuel asooka 9, Samuel okubiri 10, Basekabaka abasooka 11, Sekabaka abokubiri 12, ebyemirembe ebisooka that is First Chronicles 13, ebyemirembe ebyokubiri kiba kya 14, so Ezira 15, Nehemiya, ebitabo ebyo bino bikwata bigende mu order. Okitegeera
tuleme kubanga osomesa ebintu byotamanyi obongo tebusomesa kyebutamanyi. Mu Balevi 25 44 wagamba we bati kino kitegeeza osobola ogula abaddu nga bw'ogula ente. Kitegeera ogula abaddu nga bw'ogula ente, kyokka ekisinga okwewuunyisa ennaku zino abaddugavu ate mmwe mwesasulira mu buddu nga musasulayo erinnya ly'obuddu baptism card. Oluvannyuma okuwaayo erinnya lyo nga weetunze mu buddu, oluvannyuma n'okola ne pate mubuyita bunyaanyo oba baptism pate, nti ono amaze dda okwetunda mu buddu katumukolere ne pate. Kyannaku nnyo, tuli mu programu bagiyita perception. Leviticus 25:44-46 egamba, however, you may purchase male or female slaves from among the foreigners who live among you. You may also purchase the children of such resident foreigners, including those who have been born in your land. You may treat them as your property, passing them on to your children as a permanent inheritance. You may treat your slaves like this, but the people of Israel, your relatives, must never be treated this way. Nkudire mu Luganda agambye naye osobola okugula abaddu abasajja n'abakyala okuva mu bagwira ababalimu awo mummwe. Put a staccato there. Put a full stop there. The question I want you to ask akulio kumpi mugambe, do the Christians call themselves Israelites? Abakristu beita bana ba Israeli? Nti yes. So go over, you don't prescribe to them. You are a Muslim, you are a Muhammadiya, you are in a how do they call them? Muhammadanian. You are an Almoravid, Olimu Umayyad, Olimu Sayyid, Olimu Sufi, Olimu Yazidi. Ezo zonna nzikiriza ziva mu bali. Oba oli mu Arawaiti. Gwe tokkiriza ekitegeeza kati awo bagundi awo wansi bayisima baba ta prescribing kuba bana ba Israeli ba Grandaboti Zulu kubanze ndi mwana wa Africa Amekushite kati gwe oba foreigner mubo according to biblical literature and theology. Kati ne bagamba nti osobola okugula abaana baabwe abo baba bagwira babeetoloddaawo mu kiba kya Uganda. Osobola okugula abadinka, osobola okugula abanyarwanda, osobola okugula abannakenya n'obatunda ng'obuddu. Oba mu Buganda osobola okugula abakiga, osobola okugula abasoga, osobola okugula abanyankole, osobola okugula abatoolo, abanyolo n'obagira mu buddu. If you are prescribing as a child of Israelite. Agame wano, including those who have been born in your land, n'abo abazaliddwa mu ttaka lyo. Tewali nti nze ndi by birth, ndi mutuuze wa ggwanga lino by birth. Nedda. Teguba nti musaayi gwammwe. Okiwulira? Racism still again in the Bible. Egamba, you may treat them as musobola obayisa ng'ebyamaguzi byammwe. Era we mufa mubigweyo mubiraamo bisikirwe abaana bammwe. Oli wabe yagula ye kato omugenzi kato n'agenda mu bulamu obulala, omwana we kirigwa jjo asigala naawe gwe omuddu eyagula omugenzi kato era oba muddu we. It is still happening now in Mauritania ne mu ggwanga erya Yemen. Bakyalina lineage z'abaddu zonna family ezo zonna. Tujja kujja wano tukuwe information ekwata ku kintu ekyo okyekenneenye. Wabula n'abagamba, you may treat your slaves like this. Olina okubayisa bw'oti. Naye abantu ba Israeli ne your relatives must never be treated this way. Ab'enganda zammwe nammwe Abayisirayiri mbu temulina kuyisibwa mu ngeri bw'etyo. Ekitegeera kati ffe abamanyi Egyptology mwe tuyita abaana ba Misiri. Yes, we created a perfect civilization.
mwe prescribing ku bana ba Israel. Which civilization do you have? Mwe prescribing okoita the people who have fooled and committed all the genocides and havocs kunseno. So now the following passage describes how the Hebrew slaves are to be treated. Kati Abahiburu bo babayisa batya wabanga mu Isirairi nga muddu ogenda muyisa otya ogenda kugenda mu kitabo ekyokubiri ekiyitibwa ekyokuva Exodus essula ya 21 tutandike ku lunyiriri olwokubiri paka olw'omukaaga. Okuva essula ya 21 olunyiriri lwa 2 paka ku mukaaga. Tuli mu program bagita perception. Egamba, if you buy a Hebrew slave or an Israelite, all those ones, mwabeta abana ba Israeli, here he is to serve for 6 years. Nti alina okukolera emyaka 6 waba mu Kristo munno. Mu mwaka ogw'omusanvu, set him free in the 7th year. Mu mwaka ogw'omusanvu mute, and he will owe you nothing for his freedom. Ajja kuba talina kyakubanja nawe tomubanja ku lw'emirembe gye amaze okukolera emyaka gye. If he was single when he became your slave and then married afterward, nti bw'aba yajjanga ali omu sekyeyombekedde oba nakyeyombekedde like that nga muwulu n'afuuka omudduwo oluvannyuma n'awasa ng'afuuse omuddu, ajja kuteebwa ku mwaka gwa 7. But if he was married before he became a slave, then his wife will be freed with him. Waba yajjanga mu fumbo n'omuteeka mu buddu bw'onaamuta omwaka ogw'omusanvu ne mukazi we ajja genda naye. Wabula n'agamba, if his master gave him a wife while he was a slave, masita we waba yamuwa omukazi ng'akyali muddu. Everybody, let's put a full stop. Keep your finger right there. Kuma olugalo lutugambe. Bameka master bawadde abakazi nga mwajja mu church muli bawulu olwatuuka omusumba naku he becomes the master. Muwala woli akulembera masquire najja kuba muwala mulungi. Ne bakuorganizingira okuwasa omukazi mu basibe banno, the ones okay in the program, in the psychological gas chambers, so-called church. Mundeyo ne bakufunira nga you are getting from within. Kati ulira gwa wasiza within. If his master gave him a wife while he was a slave, wajja oli muwulu okuba jita kati wasiriza mwali eri mu kibbo ky'obuddu. And they had sons or daughters, ne muzaala abaana abalenzi oba bawala. Then the man will be free in the 7th year. Omusajja yekka yajja okuba free mu mwaka ogw'omusanvu. But his wife and children will still belong to his master. Omukazi n'abaana bajja sigala nga baani slave master ono saabakozi b'obuddu abateekako obuddu. Gwe obivuddemu bagamba omukazi waffe wamusanga wano twamukuwa yayimba mu mass choir n'abaana bazadde bafunye wano omukisa. Gwe genda oba ogenda kuyingira babisaka oba ogenda kwegatta ku bali ab'ebyobuwangwa naye wano basigala baddu. Can you imagine? But his wife and children will belong to his master. Obwo buba bufumbo nga omukazi tosobola genda naye n'abaana. But the slave may plainly declare nti omuddu osobola okuvayo n'olangirira, I love my master. Owulira osooka na master wo. I love my master, my wife and my children. Njagala master wange, mukyala wange n'abaana. I would rather not go free. At least nsigala wano mu buddu singa nsigaza mukyala wange n'abaana. Wulira, if he does this, bali mukuwa abaana ba Isirairi mateeka. If he does this, his master must present him before God. Kasita amala okyotula ekyo nga bakukomyawo mu maaso ga Katonda, asaliddewo ddala okuweereza Mukama Katonda ebbanga lyonna. Mbu bakuyiwako anointing. Then his master must take him to the door and publicly pierce his ear with an awl. Alina okumuleeta ku luggi
mu maaso n'alangirira mu maaso g'abantu bonna n'afumita mu kutukwe ateekamu nga pini okulaga nti muddu. Ezo pini ze zimu ze bateeka ku nte nga baziramba ente enzungu, ear tags ezo z'olaba okumanya erimu omusaayi bwe guti maleeto bwati ne bwati. So it's the same program gye bakozesa wano. So ne bagamba after that the slave will belong to his master forever. Oluvannyuma lw'ekyo omuddu tuli mu Exodus 21 okuva 21 lunyiriri lwa 2 paka 6. Now notice how they can get a male Hebrew slave to become a permanent slave by keeping his wife and children hostage until he says he wants to become a permanent slave. Bwekinotinga engeri gye bamukumye mu buddu nga baagala afuuke omuddu, bagamba omwana n'omukyala bonna bo basigala okubafuna osigale na famire yo olina kusigalira ddala mu buddu. Erinnya lye erya Peter lina okubeerako ebbanga lyonna. So we ask ourselves, what kind of family values are these? Now, the following passage describes sickening practices of slavery and sex slavery. Ogenda kulaba obuddu obw'okuteekako obw'ekikyala. We don't forget this program has been forced onto us. Era nga bagituforcingako era tetusobola kubanga ogamba wewakana. Because n'abatunda bonna wano abaddu n'amaata agajja, it came from these people. And they captured us in the name of Jesus. So, if they captured us in the name of Jesus, it means we are under this bucket. And we are supposed to accept kyonna ekitutuukako in that condition because we twakkiriza, we submitted. Era, because it is very, very terrible how we ended up here. Nga bwe tujja okulaba mu maaso eyo. Tulaba, how can anyone think omuntu osobola otya okulowooza nti kyampisa okutunda muwalaawo mu buddu obw'okumwebakako babeere nga bamukozesa? Awo wennyini we tubadde mu Exodus 21 okuva 21 wali tubadde tusoma okuva ku ssuula ya 2 paka ku y'omukaaga. Kati katuve ku y'omusanvu paka ey'e11 olabe bwegamba. Egamba omukyala oba omusajja kasita anaatunda muwala we ng'omuddu, omuwala oyo tajja kuba mute, tajja kuba free paka ku nkomekerezo y'emyaka 6 ng'abasajja we bali. Nti singa omuwala ono taasanyuse musajja amuguze mu buddu bw'okwegadanga obukaba, butasobola kumukkiriza kubeera nga agulibwa omulundi mulala. If she does not please the man who bought her, he may allow her to be bought again. No, asobola omukkiriza n'amutunde w'omusajja omulala. Ewakapere biganye kamutwale wakadingu. Ye by the waga amanya sige gagula. Ewa John biganye katumutwale wa Peter. African names don't do that. European names. John tamunyumidde kagena amuguze Samuel. Baka womyano kaumya bamita Samuel. Nadamu nagamba, but he is not allowed to sell her to foreigners. Naye omusajja otakkirizibwa kutunda muwala ono mubagwira. Since he is the one who broke the contract with him. Gwe wakola olaba okugula omukazi mu buddu omuwala obamba okoze na contract buddu wakwegatta naye. Kyova olaba mugiyita bride price. In Africa there is no bride price. It is bride wealth. Obugagga obw'obugole si muwendo, tetugula mukazi wasigala nga yeddira nseenene era asigala yeddira nseenene tazirya. Maama wange yeddira mbogo tagirya, yawasibwa mufa ab'ennyonyi naye asigala wa mbogo era talya biyiseeko mu luyiira. In Europe n'eri erinnya alikuvaako ofuuka Miss James.
Miss William, you lost your name because they don't have cultural values. So katwanu ne bagamba nga twongera ddala mu maaso verse ya mwenda, if the slave girl's owner arranges for her to marry his son, he may no longer treat her as a slave girl, but he must treat her as his daughter. Remember, slave owner yaguze omuwala for sexual intercourse. Amuguze for sexual intercourse. Mutabaniwe watuka negomba. Kati ondozo olaba, this is European stupidity. These are the white devils from there. Tata weba kocha n'omuwala oluvanyuma ate omuwala n'omuwa mutabani wa muwase. That is the book. Bulijjo okwata ku Sunday kyegamba osobola okwebaka ne muwala omuwala oluvanyuma n'oga mutabani wo muwase oyo nazo muchekinga alyoke muwase. We tukyogerako ulirya ddala nga ki, but you have to learn to read the book. Read it. Akitegeera nti katika stamuwasa ojja mutwalanga muwalaawo naye gwe nanyini yamusooseka otaba muwalaawo aba muddu, sexual slave, mutabani wo wa muwasa afuuka muwalaawo. Can you imagine mukazi wa mutabani wo nga wamuleeta mu buddu nga wasooka n'omukola ebibi byonna byonna oba abatunulira atya wali ku lujjulu. Anyway, European male favorism bagamba n'ogamba let their women keep quiet when they are in nga bali mu kusaba. Evil. Agambe, if he himself marries her and then takes another wife, he may not reduce her food or clothing or fail to sleep with her as his wife. Nti singa omusajja ono anaawasa omuwala ono omuddu wabula n'afuna omukazi omulala, talina kukendeza mmere y'ono omukazi omuddu gwe yawasa oba ku engoye z'obubanga amuwezi tamala oba okulekeraawo okubeera naye nga mukyala we mu nsonga ezeetaagisa. Agamba, if he fails in any of these three ways, she may live as a free woman without making any payment. Kasita omusajja akendeeza emmere, engoye, takyajja kusula buwo, otambula butambuzi n'ogenda. What does that mean? Kitegeeza these European guys bagenda kugula abaddu bangi babeebakeko bakozesa bukozesa olumala bafuneyo abakazi be beetaaga. Gotuuke nga takyajja, takyaleeta mmere, takyaleeta ki, kyotambula ogende wekka, but your future aba already yagidistortinze dda. Tubirabye nnyo ba brother abayimba besi mu kwaya, mbimanyi mubikoze nnyo abayimba besi abo be bakyasinze ekyo kikola, ndowooza namwe ab'omu church mukimanyi. So these are the Bible family values zetwogerako. A man can buy as many sexy slaves as he wants, as long as he feeds them, clothes them, and has sex with them. That is what the Bible commands. Ekitabo ekiragira bwe kityo. Such a book is control. I can't prescribe. Kubamba ndabira ddala bagamba grandabot bino byokkiririzaamu naawe you accept this really to happen. We have tested slavery, we know how it does. What does the Bible say about beating slaves? Eyogera ki kukuba abaddu? Kubanga nze mbagamba okuba omuddu oba mukazi oba musajja si kituufu. But the Bible says you can beat both male and female slaves with a rod so hard, so long as they don't die. Kasita batafa, you are clear with them. Kasita batafa. Tukyali mu Exodus okuva 21 sura ya 2 paka 21. Exodus chapter 21 verse 20 to 21. Egamba, when a man strikes his male or female slave with a rod so hard that the slave dies under his hand, he shall be punished. If, however, the slave survives for a day or two, he is not to be punished, since the slave is his own property. Omusajja kasita kuba omuddu we omukazi oba omusajja ng'amukubisa luga
ng'amukubisa ziri emboko eziriko n'amaki n'amaggwa ezisika ne zijjako eddiba. Omuddu oyo n'afa ng'ali mu kumukubaawo. Omusajja naye ajja abonerezebwa oyo. Naye omuddu kasikyakubwa olunaku olwo n'atafa ne wayitawo olunaku lumu n'afa enkya oba ennaku bbiri, ono nannyini muddu tabonerezebwa kubanga omuddu kiba kintu kye, eba property ye. Eba property ye. All of these have been taught to us and we have accepted to digest. We are accepted to digest this. Era nga tubisoma ne babikuba ne mu bifaananyi bye tulina when these missionaries bali mu kusomesa get to accept to be tukkiriza okuba omuddu. Producer, give us that photograph of programming. Programming, it's called programming. Katusoke tulabe ku bifaananyi bino ebiva mu bitabo bya church. Yes. Ebyo bitabo, those are from the Catholic Encyclopedia. Roman Catholic Encyclopedia, volume 2. Kitabo kikwa encyclopedia enkuluze ey'ebigambo n'ebikolwa ebya church katolika. Oluwandiiko olwokubiri. Ekitabo ekyo bakubamu illustrations z'ebifaananyi. Bw'otunulira mu kifaananyi ekyo tutunulira mulimu omukazi omuzungu eri alina obwana obuddugavu ku lubaawo. Bw'oba otunulidde screen yo ku mukono ogwa kkono, ng'otunulidde screen yo direct ku mukono gwo ogwa kkono, omukazi oyo mulaba alina obwana abuyigiriza engeri gye busobola okusomamu ekitabo ekya Bible, okukkiriza amateeka ge ag'obuddu. Alimu buyigiriza kusoma kwokka kwe babakkirizanga. Ne tuddamu ne tutunuulira ku mukono ogwa ddyo waggulu waliyo omuzungu omusajja akutte abavubuka mu myaka egyo abali wakati abo balaba ababiri be balinga abakuzeemu nga bo balaga programu eno y'okuprogramminga bagikuliddemu kuva buto nnyo. Kati batandise okumastaringa okusoma ekitabo kino kibakkirizisa okuba abaddu. Ekifaananyi ekyo tuli ku photographic interpretation. Ebifaananyi bino ojja biraba bifaananyi bikulu era omuddugavu olina okuba bino ebifaananyi ng'obina ng'osobola obinnyonnyola. Bano abali wakati abakulu abo be bamaze osoma the program eya Pachomius gye bayita eya katikisimu. Bakkiriza amateeka gonna balayidde ekitabo okikwasaganya nga bwe baagala. Naye banaatundibwa mu buddu bamugirayo ne bamusomera vaasi oba ne bamugamba soma wali omuddu olina okukubwa nga bwe bwetaaga kati talina complaininga. Kati abo ababiri abayimiridde wakati be bakuzeemu, omulenzi n'omuwala abakuze mu mugigi. Kati buno obuto ono omuzungu bwayimiriddemu omusajja bulaga bwegomba bano okutuuka ku levo y'abano kubanga basobola osoma ekitabo ekyo ne bategeera amateeka. Wano waliwo abakadde emabega wono omukyala asomesa abaana abakadde abayingidde mu bintu mu bukulu ennyo kubanga programu eno baagala nnyo abato. Kati omwana omuto ali mu kusomesa bano bataata abakulu nedda ekiwandiiko kiri awo. Kati w'otunula eri mu nsonda ewali eddirisa waliyo akaana ak'obuwala. Akaana ak'obuwala akazungu nga kalina era obwana obulala obuto obukoze eki obulala obutandise okuvubukamu okubuuzabuuzaamu abo obubuuzo. Wamma Yesu we yajja yatukolera ki? Ono we yajja yatukolera ki? Baleeta akaana nga bamaze obagamba nti mmwe kala yamwe erina kuba y'abaddu nga kali kafaanana ekifaananyi kya Katonda. Kati mwe n'abavubuka n'abaana ab'obuwala muba mwegomba okugenda mulabe Sister Jacqueline ono nga bw'afaanana, alina enviiri ennungi. Olaba ezaffe zino ezaffe corn hair oba wool hair ze tulina bo balina ziri ezaabwe ezo eziyiika ezo eziringa emikira gyaki egyo. Kati bonna beegomba okujja okulaba kali akaana. Naawe tulaba abazungu omu babiri basatu. Kati tulina ono ali mu black asibye ekigoye ekiddugavu ku mutwe asookera ddala mu maaso omukadde. Ali wano kumpi n'abakadde bwe bejjukanyamu verses ez'okuba nga banyumiza n'abazzukulu abato nti banaye etteeka ligamba mulina kuba bwe muti. Kati we are seeing at 1 2 3 4 white people nga baprogramminga abaddugavu abagendera ddala mu baddugavu nga 40. Kyova olaba bakola crusade emu ne kubako abazungu bana nekuŋŋanya n'abasabire wa pastor ani oli omulala, because this is where the effect weviira ddala. That is a very, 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 very
terrible thing. Kati omuntu kasitomu programming in such a manner. N'omusomera Exodus 21:20 to 21. Asobola okubwa kasita n'afa enkya n'afa ne luli. Toba na musango. Katugambe singa SFC oba katugambo bakisinga yali yandibadde nga it's an institution for a religious system. Gwe newe bakuba emiggo mitya kasita otafa lwaleero n'ofa enkyaluli bagamba tewali musango kuba etteeka bwe lito likola ki bwe likkiriza. Take away that photograph, Mr. Producer. So, kiki kyolowooza? What would you anyway, you would think that Jesus and the New Testament, the Yeshua Amashak, the Messiah, so-called Messiah, n'endagaano empya, wanzo gamba bayinza okuwa enkola endala ey'enjawulo ku nsonga ekwasaganya obuddu view yaabwe ku silevale ku bantu abaddugavu n'oba programminga. Remember ali nkulaza ekifaananyi, they are programming you how to accept the doctrine eya silevale. Wabula nabo mu passages zaabwe ne mu ndagaano empya still bakulaga ekyobuddu kirina okubaawo, kubanga tugenda kubanga tuyingira mu ki mu bitabo. Tujja gendako mu kitabo, ndoza nja gendako mu kitabo ky'Abefeso. Abefeso kisemberedde Abagalatiya, endagaano kiri mu ndagaano empya. Ndagaano empya esoosa Matthew, Matayo, neddako Maaka, neddako Luka, nezaako Yokaana, neteekako ebikolwa by'abatume kiba kya 5, Abaloma kiba kya 7, Abakolinso abasooka kiba kya 8, Abakolinso ab'okubiri kiba kya 9, Abagalatiya kiba kya 10. Kati eky'Abefeso, Ephesians kiba kya 11 mu ndagaano empya. Awo n'olyoko oddako Abafiripino, n'oddako Abakolosiani, n'oddako Abasesoloniya, abasooka ab'okubiri Timoteewo, n'ogenda ku Titus oba Tito, n'ogenda ku Filimoni, Abahibru, bwe batyo. Kati ndi mu kya 11 ekya Ephesians. Tugendeko mu Befeso tulabe. Abefeso endagaano oba mu ndagaano empya kitabo kya 11 mu Bayibuli. Mu ssuula ya 6 olunyiriri olw'okutaano lugamba bwe luti: abaddu mugonderenga bamasita bamwe ku nsi nga mubatiira ddala mubawe n'ekitiibwa eky'ensukkulumu, mubakolerere ewatali kyekubiira nga bwe mwandikoledde Yesu Kristo. Slaves, obey your earthly masters with deep respect and fear. Serve them sincerely as you would serve Christ. As you would serve Christ. Bakristo oba baddu mmwe muwulirize, mugonde, mukolerere bamasita bamwe ab'oku nsi nga mubawa ekitiibwa. Bye bino ebyatuukawo nga batutadde mu buddu. These are the verses ze batusomeranga, ze babasomeranga. Kyova olaba omuzungu aba ayitawo mumukolera n'ekkubo mumuviire ayite, muviire omuzungu ayitewo. Najja ne muggalawo enguudo zaffe mbupaapaze. Mbumanya simanyimanya Bill Clinton yazze. Simanyimanya ono Park Geun-hye mbwazze ne basiba nguudo zonna. Boba Museveni obagenda eri mu Germany wate balina na luguudo lwe basiba ne ku TV tebateekako the president of Uganda ali eno. Naye wano media zonna ne zidduka. He has made a visit coming here. Oh, obeying the slave master. Because you are taught to obey. In the first place, we were captured in the name of Jesus Christ. Kubanga eryato eryasooka okutwala abaddu balita good ship Jesus. Give us that ship, good ship Jesus. And we seek from the archives. Ebiwandiiko. Good ship Jesus. So the eryato eryasooka okutwala wano abaddu. The ship was called good ship Jesus. So that is zezo gundi yayo. Oyo mukulu gwolaba gwe bayita John Hawkins, ye yali captain w'eryato, baliyitanga good ship Jesus. It was the first slave ship. Era nga Sir John Hawkins yali appointed mwaka gwa 1564
ngeyayitibwa wansi wa Queen wa England atandika okusomba abaddu eyo gy'olaba eyo pulaani eyo eri waggulu njajja kunyonyolako mu maaso awo tuyina ezo drawings zaabwe engeri gye bagenda otikkamu eryato eryo era oluyimba lwe bayita Amazing Grace baluwandikira kweri eryato amataba gajja ne gajjula ng'eryato eryo ennyanja neyekyanga omuyaga ne gwekyanga kati bwe gwekyanga eryato nga ligenda kubbira asajja ne bakwata agayinja ga hardcore ne bagasibako olujegere basajja John Hawkins sibako olujegere njegere ndala ne basiteeka mu bulago bw'abaddu ne basuula mu mazzi agayinja kati ne gasika abaddu ne bakola offloading nga we bayimba ng'oli bwa kitiibwa Mukama Katonda erinnya lyo nga lya njawulo kubanga otutaasizza okubbira ne batoolako abaddu abagendera ddala nga mu 2+ ne babasuula mu nnyanja teri wadde bawa budde oba baswiminge banaakowa bukoyi wabula kubateekayo bake deep at the Atlantic wempulira abakaba banange Titanic yatwala abantu bangi 1500 to hell with you mu middle passage twafirwamu abantu abagendera ddala mu bukadde obusukira ddala 4 over 40 millions in the middle passage nga bafa kwaga amaato gennyini. We were conquered in the name of Jesus Christ. So if the Jesus abayo nagamba we obey the master, who is the master? Guess yo wotunudamu ekyo ekifaananyi Sir John Hawkins, that white devil from the west. So no matter what, that's why you are still with the slavery mentality. So kati verse eyo we tugisoma ne tuyingiramu tugirabira ddala mu Ephesians esura ya 6 chapter 6 verse 5. Slaves, obey your earthly masters with deep respect and fear. Serve them sincerely as you do serve Christ. Accept the beatings, accept the rapes, accept the genocides and murders, because you are serving your earthly masters, so-called the albino, mutant, depigmented, demelanated. That's the problem. We can leave that photo, Mr. Producer. So, kati bw'otunuulira nti system bwetyo bweri nga n'eryato libaasa okukukimiramu balita good ship Jesus, you were conquered in the name of Jesus. And then what happens again? Bwe tugenda mu kitabo ekya Timoteyo ekisooka 1 Timothy nagambye bw'ova ku kitabo kya Abefeso gye tubadde kye-11 Abafilipayini kiba kya 12 ekyo-13 baba Bakolosians Abasesalonia 13 14 abasooka 15 Abasesalonia ab'okubiri Timoteyo asooka abakitabo kya 16. Yes, 1 Timoteyo oba 1 Timothy. Katugende mu Timothy asooka tuli mu ndagaano mpya muganda wange. Agamba atya Timothy esula 6 lunyiriri olusooka paka ku lwokubiri. 1 Timothy chapter 6 verse 1 to 2. Egamba bweti kugamba it normally chichi etugamba etulagi wogisoma the whole verse zikulaga how Christians should accept to be abaddu abatuufu. Christians who are slaves should give their masters full respect, so that the name of God and his teaching will not be ashamed. If your master is a Christian, that is no excuse for being disrespectful. According to those scriptures, you should work all the harder because you are helping another believer by your efforts. Teach these truths, Timothy, and encourage everyone to obey them. Bakristu mwe abaddu mwina okuwa bamaster bammwe ekitiibwa ekisukulumidde ddala kisobolese okuleeta erinnya lya Mukama Katonda wammwe oyo wa Bible n'ensomesa ze okubanga they will not be ashamed, teziswala. Master wo waba mukristu slave master ekyo tekirina kyakwekwasa kuba nti agamba that is no excuse for being disrespectful.
toyina kukyekwasa olw'okuba nti tomuwa kitiibwa, nti oyina okukola ennyo kubanga oyamba mukkiriza munno omulala, mukristu munno, ng'okozesa ggwe amaanyi go oli mu kumuyamba. Ogenda muzimbira yeekaalu, omwo mwe batusomeseza katikisimu omugigi ogwo, mwe tugusomesere omwo ne kalimwezi. Tuvudde mu babutizimu tuzze mu ejo gyonna manya konfirimansiyo, bintu ntuwe bityo. Ne batandika balimisa ku kigo, slavery and the effect. Ne babakwasa enkumbi abazze, musoma yawo obusala nga 3 n'enkya bwe muddamu kati ne mulyoka mulima kyaki yonna ne mulimira ekigo. Kubanga mu 1 Timothy chapter 6 verse 1 to 2 bagambye mulina okubanga mukola kaweefube muyamba bakkiriza bannammwe abalala okugenda mu maaso, naye mwate ebyammwe biriwa. Nagamba mumusomese amazima gano Timothy, okubirize buli omu agagoberere. So kati wentunuulira nga amazima ago mugagoberera, ndabira ddala nga how they preach ebintu bino, to see that the program is working. Nagamba waliwo ekifaananyi kyakubibwa mwaka gwa 1863 mu bitundu ebya South Carolina, era kyekyaweebwanga n'abakoloni ne 1862 wano baali tebannasensera, ba colonial masters ba missionaries baali tebannasensera bulungi, but they already had a template ekifaananyi ekiyitibwa plantation worship service, kuba ino okusomeseza ku church mubeere ng'okkiriza mu kifaananyi ekyo. Give us plantation worship service. These are archives of the church. Bifaananyi good. Ekyo kifaananyi 1863. It is a family worship in a plantation in South Carolina. Babaleeta mu baddu ne muba musamba nga muli mukola nga wano we baali babaleetedde abo ababalimisanga pamba, ababalimisa emmere gye mutalya, wabula ebigenda to benefit the Europeans, kubanga eri bamaze okwabolishinga kati bakomawo mu Africa wano okozesa ettaka lyaffe by force. Tulimeko bye baagala ebikajjo because they want to take the sugar, baagala coffee chai bamwagala nnyo, baagala ne pamba kubanga tagenda kukola mu Europe bulungi. Olwaki? Sino ajja mwonoona kati nga balina okujja wano ne batukaka to plant by force. Kati on those plantations ku masamba ago togenda wala kirira wagenda olabago gonna amasamba ago we gali n'agatandikibwawo ebiseera ebyo ebyedda, ojja kusangako church ezo. It is called a plantation worship service photo. Wotunulira ekifaananyi ekyo as you observe, guess who is preaching? Your black man. This is a programmed Negro. Yali mu kubuulira enjiri in this structure. Kya 1862 ali mu kubuulira enjiri, ndoza it is photo kiri ku page 436 mu bagita Who Built America. Bagita Who Built America. It's a book. Bagita Who Built America. Photo eri ku page 436, third edition. Iranga it's under the American Social History Project. Era such archives are held still again by Bungereza. So ali mu kubulira is a black man. Ali mu kubulira these black Negroes there, slaves abatudde awo. Eri ku mukono emabega we, ku mukono gwe ogwa ddyo nga bw'ayimiridde, there is a white woman, mukazi muzungu, ayinawo n'akaana akazungu ka baby bobo katunulira. Then waliwo omukazi omulala omuddugavu ayambadde engoye ng'ez'omukazi omuzungu. Kati ono omukazi oyo omuddugavu oyo gw'olaba yayambala engoye ezifiseewo ezikaddiye ku za slave master omukazi, nti ajja kuwa olugoye lw'amaze okwambalamu naawe oyambalemu. Kati yaliwo yalabibwanga maama omukulu mu baddugavu gwe beegomba nabo batuke ku level y'okusavinga slave master ono omukazi omuzungu. Otegeera ekifaananyi ekyo? Follow what I'm saying. Observe the photos I'm also analyzing
okyetegereza kati ono omukazi omuzungu n'akaana akato ku mukono guli ogugwo ogutudde ogwa ddyo gw'omukazi omuzungu waliwo omukazi omuddugavu ayambadde engoye z'omukazi omuzungu z'aba yayambaddemu enkadde bano abaddu bano abalala boolaba eno abali mu bubenki bo tebatuula nnyo na mu maaso batudde eno mu bigoye ebiri awo ebirirwa mu shakodi abulira enjiri preacher ayambadde engoye ng'ez'omuzungu oyo musajja oyo alina oluwalaata oyo atudde awo aliwo akutte Bible ali mu kumonitalinga ono byabuulira ali mu kutunulira feesi z'abaddugavu are they digesting the program of foolishness bali mu kusika program eno ey'ekigwagwagwagwa yo basiriwaza ali mu kustudinga psychological analysis tali mu kutunulira preacher kuwuliriza wabula alaba message impact ya message preacher gyali mu kuwa mu baddu are they astonished basanyufu ali mu kuchekinga naye amwambaza ki engoye zifika ku slave masters ekoti ez'empanvu muziraba bani be musinzo ziraba nga bazambala pastors yes be bakyasinzo zambala those jeziva that is the origin of the program eyo ezekoti empanvu ezo ziringa amasavu g'emputo osobola n'okwatirako enseenene nga zimasamasavu ezityo ezo kati ayambadde ku za slave master y'empanvu cocktail keri wansi ali mu kubuulira njiri the slaves are here observing the man is on the altar abamutunu you see that black brother mutunuddemu direct asinze n'emikono mu maaso yegomba gamba singa nange nfuuka nga ye nenfuuka preacher nga ye but tunulira omusajja gwe ba preachingisa abaana abato musajja mukulu ayinako envi why kubanga ffe abaddugavu tu respecting aba elder abakulu baffe tubawa ekitiibwa so kati kyabakugambye tugamba eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba we are accepting the preacher because he is old musajja mukulu muddugavu tulaba ntino yatambula olugendo tusookayo mu maaso era byatugamba bituufu yabyexonerating adde abazungu bye bamugamba the whites are not fine balina baconvertis bameka how many slaves are going to work on their plantation the blacks are admiring nabo okukula okutuuka kweno size so that they may lie many kyova olira babayita the church elders okitegeera that's how the program works help them because they are fellow Christians nga Bible bwegambye so that basobole okugenda maaso to lie many that is in 1 Timothy chapter 6 verse 1 to verse 2 okay ekyo nakyo tukirabye we can leave that one also tulina bingi bye tugenda okuanalyzinga so we tuddayo we come waliwo olugero olumu parable nga Yesu so called Jesus nga approvinga akikonamu akiteekeramu go ahead ekyokuba abaddu newankubadde abaddu abo tebayagala kumanya nti kye baali bakola kyali kyamu omuddu newabanga kyakoze abadde amanyi si kituufu kubanga instructions ze tebazimusomera ez'obuddu instructions z'omuddu bakuba omaze kukola kikyamu ne bagamba ekyo tokiddamu tebakuwa instructions that is in the book Breaking a Horse and a Negro bwe tutunuulira mu kitabo ekya Luka tugenagenako mu kitabo ekya Luka bwe tugenda mu kitabo ekya Luka olunyiriri oba essula ya 12 Luke chapter 12 verse olunyiriri lwa 47 paka 48 waliwo parable ono olugerebwamu omwo Luke 12:47 to 48 lugero ki lwe tulina waawo lutambula egamba bweti the servant will be severely punished for though he knew his duty he refused to do it but people who are not aware that they are doing wrong will be punished only lightly much is required from those to whom much is given, and much is more required from those whom much more is given. Lutegeeza ki nti abaddu bajja kubeera nga bakubibwa completely newankubadde bamanya emirimu gyabwe
baagaana ogikola. Naye abantu ababadde tebamanyi nti bakola ekikyamu bo bajja kukubibwa katini, but still baba baddu era balina okukubibwa. Nti bingi ebyetaagisibwa okuva mu abo abaweebwa ebingi, n'ebingi eby'ensukkulumu byetaagisiza ddala okuva mu abo abaweebwa ebingi eby'ensukkulumu. Bwe baba bakugula ssente nnyingi, olina okukola emirimu mingi kubanga bakugula lw'amaanyi go. Kati olina okukola ebintu eby'amaanyi amangi ofulumye mbu ssente ze zibeere nga zikola ki? Ziggwayo. That is how things happened to happen to you. But even if you do what? You have been a captive. And what happens? They begin to do what? To program. Accept. Subirayo wajja kubaayo ebirabo. Wajja kubaawo ebirala. Wajja kuba. So because much is accepted from you, if you are given more, you have to portray more. And what do? You perpetuate the agenda. Perpetual empowerment of the agenda intended for this program. Chovola baba kozesanga nga tebabambaza saati. Mostly to check their muscles. Abasajja. Check their muscles. Okulaga emibiri. Bw'oyambala saati obuliza muli. Batu nabagamba oyo w'omubiri ya. Oyo yajjokola. Oyo yajjokulima wali. And yes, they did this. And they took photos. They did what and whatsoever. Era kankufunira ekifaananyi ekimu ekya Merry Christmas mu Badagry mu mwaka gwa 1923 nga otukyalina endagaano ya 1900. That effect, the 1900 effect ngekyagenda mu maaso. What happened? They perpetuated the agenda. Give us the perpetual agenda. That photo of the perpetual agenda. And then we can see what we have in there. Perpetual agenda. That photo. Mr. Producer. The perpetual agenda. Olabe how really the program does. Engeri gye basobola okuba nga batuteeka mu system eno. Okubeera nga babambulamu essaati. Basooke balaba ani asinga okuba n'omubiri ogw'amaanyi. Essaati zino tebazikomya kuzitwambulamu awo. Ne babireeta mu kusoma kwaffe wano mu education system yaffe. We baatuukanga nga banoonya balabe. Jukira amasomero at first agaba missionaries. Up to now gayina ennimiro, but at first ennimiro zo tezaali intended kuyigiriza abaana ba wano kulima. Kuba olwedde okulima twali tukumanyi. They are not teaching us any seasons. No, nothing. Ennimiro ezo baazireeta tubeere nga tubalimira emmere. Kubanga ebigo byabanga n'amasomero. Why? To get cheap slaves amangu eddala. Kati they would check our physique. O checking emibiri gyaffe. Balabo batuli batya. Bateekangawo kye bayita physical education. Ne batwambulamu essaati. Abasajja. Ne batwambulamu essaati. Ne balaba emibiri gyaffe. Era mujjuka mwakubanga n'omupiira ne bagamba side emu ejjeko essaati endala erekeko. Lunako oluddako luli bali be bajjako. So give us the perpetual agenda, that photograph, Mr. Producer, and then we see how they made all this to happen onto us in the first place. The perpetual agenda. Kifaananyi kijja kuba kijja, nja kuba nkikunnyonnyola. Olabe how we have been so eroded. Now let's come to where stuff about rape obulisa maanyi gye bujjira. Rape is one of the most heinous crimes imaginable. Mr. Producer, if you come, you give us that photo of the perpetual agenda. We can maybe also analyze it to labe. So the most heinous crime imaginable gulina kuba rape, okulisa amaanyi nga bwe nagambye. Era how can anyone, omuntu yenna ofuna otya kye tuyita empisa, okuba ne kye tuyita moral guidance, ekikufuga empisa nga ojja mu kitabo ekikukkiriza okurepinga, okulisa amaanyi.
You can't get any moral guidances from there. What happens? I told you, you grab your Bibles as you follow. It's okay to have these nasty rapes. To see these nasty rapes. To see these nasty rapes, how they have gone, what happened to them, and all those things. Exactly. Because it is unacceptable. Watutunulira netumanyi, okay, that photo we are not going to, we shall not get it today. They are telling me it has disappeared, but it is there. Anyway, tujja kulaba references ez'okujja mukwata abakazi mutwala abaana mukole ki mukole n'ebirala webityo, which is unacceptable mu mbeera eyandibadde bwetyo. Mulimu singa bakwata ng'orepinga omuntu, really I don't think you deserve to be even a human being. Waliwo embonereza eri eyaliwo eyabadde Great Mosi, the Mosi people. In fact, the Jaggers abo tebagikolanga. Even ne bachwete were raping anga, the only punishment gye bakuwanga mwali musiseeko olugalo ne lukola ekyo ekinuuko. Kati they know nti genitals z'omusajja wabaayo eri ekinuuko ku cartilage. Kati bakusika busisi kinuuko ne bakikuulayo. You never get any erections anymore. Toliddamu kuwamba balala. That was the punishment. Bakusika ekinuuko ne bakijjayo. Toliddamu kuliisa maanyi bantu b'abandi. But the church accepts this. The Bible ekkiriza to rape. Now buli wentunulira omusajja ng'akutte Bible ng'ava ku Sunday ng'ayita kumpi n'obwana obw'obuwala. Kati nganze alina omwana ow'obuwala, nganze omuzadde alina abaana ab'obuwala. Omusajja tebamuddugavu tebamubalira abaana. Naye mmanyi nina abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi bajja kujja. So ndabira ddala nga omusajja akutte ekitabo kibakkiriza barepinge, ayita kumpi n'abaana bange, mbanja kwekengera. Already bino emisango tugirabye muwulidde pop ebiseera byabadde mu Ireland ennaku zino. Amaziga gakaabyeko gokka. Emisango egivuddeyo mu Ireland wokka, mu Pennsylvania emisango 100 pedophile priests bali obwana obutebisiyaga barepinze bakoze eki ne batakomaawo. The convent sisters ate abaana ne babatandiko bafumbira ki zimani power ate nabo ne babakozesa. Kitegeera. So kati n'owulira nga bakaaba. Let's go to the book of Judges. Abalamuzi. The book of Judges kiri mu ndagaano nkadde. Kitabo ekyo ekya Judges kasitova ku kya Deuteronomy ky'amateeka odda ku kya Joshua kyeky'omukaaga. Judges kiba kitabo kya 7. Katwe tugenda mu kitabo ky'abalamuzi Judges katusooke tulabeyo wano. Rape, murder and pillage mu kifo kye bayita Jabesh Gilead. Judges essula 21 olunyiriri lwa 10 paka 24. Those are how many verses? Those are 14 verses zetugenda osoma. Abalamuzi kitabo ky'abalamuzi kitabo kya 7 wabula genda mu ssula ya 21 olunyiriri lwa 10 paka kwa 24. Ngenda kusoma bwe nti ngenda kuyita mangu kuba nina verses nyingi zetwagala ate obudde bujja tukwata. Nagamba, so they sent 12,000 warriors to Jabesh Gilead with the orders to kill everyone there, including women and children. Nti ne ku lwekyo ne basindika abalwanyi omutwalo gumu mu 12,000. No, 12,000. No, 12,000. Ne basindika abalwanyi 12,000 mu kifo kya Jabesh Gilead nga balina ebiragiro okutta buli omu ali eyo omuli abaana n'abakyala. Neddamu ne gamba the verse ddake ya 11. This is what you are to do. Bino bye mulina okukola, they said. Ne bagamba. Completely destroy all the males and every woman who is not virgin. Abasajja bonna n'abakyala batali mbeerera, abasajja bonna mubatte, n'abakyala batali mbeerera bonna mubatte. Nagamba, among the residents of Jabesh Gilead, they found 400 young virgins.
mu batuuze ba Jabesh Gilead basangamu abawala embeerera 1,400 who had never slept with a man. Abatebakanga abasajja abatamanyi abakyala abatamanyi musajja yenna abawala ba virgin embeerera 400. And they brought them to the camp at Shiloh in the land of Canaan. Ne babaleta mu kampu mu Shiloh mu ttaka erya Canaan. Tutongera ku verse endala. The Israelites assembly sent a peace delegation to the little remnants of Benjamin who were living at the rock of Rimmon. Ntino alukiiko olw'aba Israelites ne lusindika akakiiko akagenda okweyimirira ku by'endagaano y'emirembe eri abaabo abaasigalawo abatini mu Benjamin abaali babeera ku lwazi olwa Rimmon. Everybody said there is no any rock of Rimmon in known history and archaeological and scientific evidence. We are reading allegory, but I'm showing you how mistaken you have accepted all this. Then the men of Benjamin returned to their homes. Abasajja ba Benjamin ne badde mu maka gaabwe. And the 400 women of Jabesh Gilead who were spared were given to them as wives. Abasajja ba Benjamin abaddayo mu maka gaabwe n'abali abawala 400 aba Jabesh Gilead abatattibwa abali embeererwa baba bakwa ng'abakazi kukukakayo bukasi. But there were not enough women for all of them. The people felt sorry for Benjamin because the Lord had left this gap in the tribe of Israel. The tribes of Israel, the so-called 12 tribes of Israel. Mulimu tribe ya Judah, Benjamin, Levi, Ephraim, Manasseh, Simeon, Reuben, Gad, Nephtali, Zebulon, Asher, ne Ishak. Those are mythological tribes. They never existed. So the Israelites leaders asked, how can we find wives for the few who remain, since all women of the tribe of Benjamin are dead? Abakulembeze ba Isirayiri ne babuuza, tugenda kufuna tutya abakazi ku basajja abatafunye bawala kubanga abakyala bonna mu tribe za Benjamin battibwa kubanga basangibwa bebase ku basajja abalala embeerera zaalimu bina byokka. Nagamba, there must be heirs for the survivors so that an entire tribe of Israel will not be lost forever. Tiwalina okubaawo abasika kwabo basurvivor bakawonawo tuleme kulaba nga tribe yonna ya Israel ya Benjamin teggwawo. But we cannot give them our own daughters in marriage because we have sworn with a solemn oath that anyone who does this will fall under God's curse. Naye tetugenda kubawa abakyala baffe bali aba tribe endala ba Israelites. Tetujja bawa abasajja ba Benjamin. So what happened? Then they thought of the annual festival of the Lord held in Shiloh. Nti wano ne bajjukira waliwo ekikujjuko ekyakolebwanga nga kyakusanyusa Katonda ekyabanga mu bitundu ebya Shiloh. Nga between Lebona and Bethel. Kiri masekati ga Lebona ne Bethel ekyo ekikujjuko. Waliyo enkuuka masekati awo mu Lebona ne Bethel. Along the east side of the road that goes from Bethel to Shechem. Nti era ekikujjuko ekyo kiri kumpi ku side y'oluguudo olugenda okuva mu Bethel mu lugenda mu Shechem. What did they say? Bible goes on to say, they told the men of Benjamin who still needed wives. Ne bagamba abasajja ba Benjamin abakyetaaga abakazi. Here, the command of God. Go and hide in the vineyards. Mugende mwekweke. Wali eri mu nsaali. Mugende mwekweke mu nsaali. When the women of Shiloh come out for their dances, abakyala b'omu Shiloh bwe banaafuluma nga bavuddeyo mu nkuuka yaabwe. Rush out from the vineyards. Muveyo mu nsaali gye mwekwese mu ttale eyo. And each of you can take one of them home to be your wife. Buli omu ku mmwe ajje yeekwatireko omu amutwale kiwalazima amutwale nga mukazi we. And when their fathers and brothers come to us in protest, we will tell them, please be understanding. Bataata baabwe banajja n'ab'eŋŋanda zaabwe abalenzi bagamba abawala baffe ate nga mwabatutte tujja bagamba mubeeremu okutegeera Katonda ano yabaatulagidde. Mubaswame nga bava mu nkuuka baba bakkirira we batyawo mu lubiri bavuddeyo batuuka mu ndebawo kayanja mubabuukire mubakwate bannaaye buli omu atwaleko gw'atwala by force. This is order of rape.
and kidnap. Let them have your daughters, for we didn't find enough wives for them when we destroyed Jabesh Gilead. You are not guilty for breaking the vow, since you did not give your daughters in marriage to them. Temumenye teka mwe batata b'abaana kubanga mwe simwe mubawadde abaana abo babawase kati bo batutte butwazi kitegeeza temumenye teka lyonna bali mubaleke beesumululire emboobo. Such a book is contrary. So the men of Benjamin did as they were told. They kidnapped the women who took part in the celebrations and carried them off to the land of their own inheritance. Nebatwala kidnap babuzaawo bubuzi. Then they rebuilt their town and lived in them. So the assembly of Israel departed by tribe and families, and they returned to their own homes. Rape in the Bible. Ne batwala kitabu kigino muwambe musobole okutwala. What did they do to us when they would kidnap, take these black people? In fact, these Jews bebalina nagamata agaba chimawano batwala mu buddu. You can give us that chart of the Jewish slave ship owners. Tusoke tubalabi. Mwabeta abaju. Yes, those are the two. Let's get to those. Agamanya. Mugegendereza bulungi ayina simu osobola okusembera screen n'okuba ekifaananyi bwe pa. Ugetegereze. Gegamanya agabo abavaamu abo ba Jewish abavaamu amaato agegagawaza ebyo byonna banka zolaba mu nsi eziraningibwa ba Jewish people. Ezo zonna World Bank abikigega amaato agabakima wano zezo family esooka bagiyita Abigail family. Eryato lya Abigail eryasooka nanyini waalyo bananyini mwe muli Aaron Lopez, Moses Levi, Jacobo Frank. Eddala balitanga Crown eryo lyasomba nnyo mu bitundu ebikirira ddala wansi mu Angola. Isaac Levi, Nathan Simpson. Mulimu erya Nassau. Erya Nassau eryo lyagira nnyo mu bitundu bya Bissau, Guinea Bissau bitundu ebyo. Era Nassau ne bajjamu n'ekibuga. So kati Moses Levi ye family. 4 sisters Moses Levi agomata agaba chimawano. Bebo bebaita abatukuvu, the Jews abana ba Katonda so called. Ne mubamu Anne and Eliza. Eryato lya family ya Justus Bosch and John Abrahams. Muno mwe muva family zimwe za America mu John Abraham. Eno Bosco tujirabye nnyo ekola nganezi paint ne bibati bati. Bali nnyo mu steel milling. Then mubamu lye bayita Prudent Betty. Eryato lya Prudent Betty lino lyatwalanga bakazi mostly strictly kubatwala mu buddu bwa slavery obw'ekikazi, sexual slavery. Prudent Betty omuli lyali nanyini walyo Henry Kruger ewamu ne Jacobo Phoenix. Ne tuba ne Hester eriva mu Medokaya ne David Gomez, kyekimu nerya Elizabeth, Medokaya ne David Gomez. Antigua, Nathan Mastano ne Abraham Reyer eryo lyavanga ne Mediterranean Sea lyasombera ddalanga up from the Mediterranean Sea wagulu. Waliwo erya Betsy W.M. D. Wolfe omufuba family ya Wolfgang, omuli Pole James D. Wolfe naye kati lye bayita White Horse erya Jan de Swivitz. Bano baraninga amakolero g'amasaawa ago gowulira galimu Rolex galimu biki agagebe yabo babesinga nnyo mu Zurich wa bintu webityo. Waliyo the expedition erya John ne Jacob Roosevelt mwe muva family eya de Roosevelt ba owninga ne printer ya dollars. Ne muba mu erya Charlotte Moses ne Sam Levy wamu ne Jacobo Frank bali egatta okubanga nalyo balireta ne litwala abaddu erya Karakao Moses ne Sam Levy. Those are all Jews, so-called Jewish people abakutunda mu buddu. If they used these ships okutwala and to hawk you as an animal, why do you prescribe to their books in the first place? How do you prescribe to their books? How ogenda kunyumya ki nga tutuse mu hall eya the holies kiki kyogenda okunyumya?
nti saamanya. Prescribing to people who are totally very, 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 very filthy to do that. Era still in the same system. Ngabo nakulaze how they would do. Let's see how they captured us. Give us African captives and we see. African captives. Now, there's documents eziri kumato gabo. They would get abayina free hand. Abakubi ba art. Now, wetutunulira oyo musajja oyo gwolaba oyo gwetuyise oba ow'amalevu y'omu kwezo family zetulabye ezakola ki ezakimawana abantu era nga oyo gwolaba oyo ow'amalevu be bava ku eryato eryali liyitibwa erya Crown. Basajja bali bakozi ba Nathan Simpson ne Isaac Levy. So these are their drawings as a free hand wabwe. Nga they would bring these blacks ne babambulamu nga bwe nagambye okulaba ekifuba ne maso nti basobola okukola. Era olaba it wasn't tetwakikiriza, it was forcefully. Otunula ku mukono ogwa ddyo on their diagram nga bali mu kuteekako anklets ku magulu ez'okumusiba aleme kudduka oba kubuuka. Now that was nga baba parkinga ku maato. The white man is there akutene mu nkwawa ali mu kubala omulala akutene mu kiwata agamba emaali ogirabe eyingidde akutte mu nkwawa wano ayimiridde nga boss ne gasapeewo n'ebirevu ebiri kuli bw'ali mu kubala ezo $2, $4, $lumeka. Ayina n'ekiso wano bw'otunulira ku mpale ye ku mukono gwe ogwa ddyo on his left foot. In fact ayinamu awo n'ekiswo sword to scare abasingira ddala. Kati otunulira wano emabegawe otunulira ekifaananyi ekyo otunulira bakozi ba Nathan Simpson otunulira emabegawe waliwo abakyala oba abakazi abaddugavu abali awo abasibiddwa. Bo tebagenda bakkiriza mu ddeeke wansi, bagenda sigala eno waggulu. For what? For rape. Kuba rapinga. Because their God accepts rape. Nga bwe tulabye mu Bible. Bagenda kuba rapinga, babalisa amaanyi against their will. The black man is just sent down to sink. Abazungu basigadde wano. They have kept themselves virgins. Nga baliwe bagamba nti mubalinde nga bava mu kikujjuko kyaki, mubaswame mwekwatiremu mujjemu abakazi embeerera, mugende mubatwale nga abakazi bammwe. Kati the same thing these Jewish people, if it's in their Bible, the Bible, man of human control, lwaki tebakikola ku baddugavu mu buddu? They get the men and completely destroy them. Nga babasinkinga bakke wansi, babateeke gye bagenda batwalira mu buddu, ne beekwatira abakazi abataalirako mbeerera abatalabanga musajja yenna. Bebo boolaba ku mukono ogwa ddyo ng'otunulidde screen yo, abawala abo abato ne babateeka abo emabbali. Kyova olaba mu maaso gaabwe waliwo kibooko, that is called the road. Kibooko gye babakubisa singa mugaana bintu bya buwaze. Kibooko ogusajja gulina n'ekiso waneeno wa mu jacket kutiisatiisa kulaga nti we mugirira mwe tujja batema butemi. Azinga we twayonoona tribe ey'abasajja ba Benjamin ne beetegekera abawala bano babeere nga basigalawo so that they can enjoy. Because they have done this, we have seen it in their books, we have seen it in their Bible in the Bible. Okitegedde? Read more, learn more, and change the globe. That is what happened to our people. Relating these things with biblical verses. Mwekwatiremu ba virgin. Mutwale. The same thing even happens in the same book of Numbers, chapter 31, verse 7 to 18. How they raped abakazi b'omu kitundu bya Bamidianites. We baba rapinga nga bamaze okutta bakabaka abataano, Bamidianite kings omuli Evi, Rekem, Zu, Hu ne Reba. Be battira ku ntalo ne balyoka bakwata abakazi bonna abawala ne babeera nga bakola ki? Beyogerera nabo. In fact wesembayo mu gundi eyo mu Numbers 31 verse 18, Numbers 31 verse 7 to 18. Verse 18 etuuka negamba
No, now kill all the boys and all the women who have slept with the man. Only the younger girls who are virgins may live. You may keep them for your wives. Moses clearly, and God approves the rape of virgins. If their God approves it, watch it, they don't come and practice it on the Africans, because some says that to obey the master. Now they can rape as many times as they want. That's why they kept the virgins for themselves. Katibano, they didn't kill the men and the boys. No, they kept them, babatwale babakozese for budu, because they needed a service from them somewhere. The women, the virgins, were to face it hot. We can leave that photo also. We come to the book of Deuteronomy. Tujja mu kitabo eky'amateeka. Eky'amateeka. Murder and rape. Deuteronomy chapter 20 verse 10 paka ku 14. Eky'amateeka Deuteronomy 2 verse 10 paka 14. Egamba bweti. Now, such a kind of God who approves murder, rape and slavery mbasikiriziganya naye is impossible. Ekyo tekisobola kuba kitabo kyange. Agamba bwati mu Deuteronomy kitabo kya 5 esura ya 20 lunyiriri lwa 10 paka 14. Agamba, if you approach a town to attack it, kasita mulumba town nga mugenda jirumba, first offer its people terms of peace. Musoke mubawe nti embeera eri bwetu okubawa emirembe basi kyekyo mutabikiriza byebino terms zaffe. If they accept your terms and open the gates to you, kasita bakiriza terms zammwe ne babagulirawo gate. Mutese yasooka yabagulirawo gate. Mwanga n'agaana ne Kabalega n'agaana. So if they accept your terms ne mubagulirawo gates, then all the people inside will serve you in forced labor. Owulira, if they accept your terms and open the gates to you, then all the people inside will serve you in forced labor. Kasitaba na kugulirawo gate, gwe muzungu gwe Israelite gwe muju gwe so-called Christian, ne bakugulirawo ne bakiriza terms zo, abantu abanaabeera omwo bajjanga kukolera by force. Bajja kubakyusa amanya gaabwe babajjeko ag'abakawagga babateekeko ag'aba Richard ku mpaka. Babakake mulina okulima, mulina okukola bino, mulina okutwetikka muhamoko, mulina okukola ki by force. Agamba, but if they refuse to make peace and prepare to fight, we bagaana okukola emirembe ne betegeka okulwana, Mwanga ne Kabalega bagaanye, you must attack the town. Mulina okujja ne mukuba town yonna. Naddamu n'agamba ku verse 12, when the Lord your God hands it over to you, kill every man in the town. Katonda kasita abawa town eyo, mutte abasajja bonna mu eyo town. Bali mu kikola kyovola batuzaala abaana abawala bangi okusinga abaana abalenzi through false immunizations with genocidal medical plots, medical terrorism and genocide. We have medical Al-Qaeda experts abali mu kikola exterminating the Y chromosome, promoting the X chromosome, population ejjudde bawala. A few men, because you have to kill all the men. But you must keep for yourselves all the women, children, livestock and other plunder. Abakyala mubetwalire, abaana bajja kukola nga abaddu to serve you, ente n'omunyago omulala. You may enjoy the spoils of your enemies that the Lord your God has given to you. Mweyagale mwebyo byonna ebyabala bebamwe bemulumbye ne bagaana, kuba Mukama Katonda kati abawadde. Mweyagale, rape, eat, drink, take whatsoever in there. So such things come, and what happens, they are going to force you to serve them under a system that sends them in the name of Jesus. Give us the KKK and Jesus and we see. The KKK and Jesus. Good. Ekyo ekibiina kyolaba bakiyita the Ku Klux Klan. Ku Klux Klan. K-U-K-R-U-X then K-L-A-N. Kyambala nga papa bwayambala nga bafather nga bobalaba. Bakugambye Jesus saves. Ezo ze zimu ku grandology zaabwe. Omulimo gwabwe gwa kutta abaddugavu
kubeera nga bali exterminated in the name of Jesus. Kati their bases zisinga mu America. They are not different from the Jesuits. Tebali different ku ba Knights of Malta. Tebali different ku bebayita Opus Dei. Tebali different ku bayitibwa batya ba Knight Templars. Obo bonna obubondo buli omwo. So in the name of Jesus kasitogana to accept nga bakujjawo era bocha baprisinga katonda waabwe because they are going to attack a town eyabaddugavu bagambe no tetujja kukiriza dictates kuva mu Europe kujja mu nsi yaffe wano mu Africa bwe mugana they are going to come nenyonyi they bombard egwanga lya mu into oblivion bali malewo they rape your women like what they did in Libya like what they did in Somalia in the first place like what they have done in many of African they did it in Angola using Savimbi. You see, they did it in the Biafran war in Nigeria. All these things, they have done it in Sierra Leone. We have seen it in Liberia. These people. So, kasita ogana to make terms with them. Mutugolo yoto mwagala bwetu titwagala bwe kiti mwino tuwo omusolo wegutuwe mugana. They come and bombard you. Nebonona nebakuba nebonona abasajja bonna buli musajja nabera declared as a rebel ngawe badikira ngo omuntu ayina enviri nti aba muyekera because ba freedom fighters ba revolutionary bayinanga enviri bobote ba Didali Kimathi abasajja bankuluma ba Harry Sirasi ba Frederick Douglass basajja bali bamviri kati nebazirangirira nti zabamenyi ba mateeka kati awo ne batandiko zibasazaako spiritual antennas the Ku Klux Klan in the name of Jesus. They have done all of these and blacks mulieyo musirise. It is unfair. We can't keep quiet. So, where do we get the laws of rape? You can take away that photograph. We get the other laws of rape. Mu Deuteronomy kyamateeka 22 essula ya 28 olunyiriri lwa 29 Deuteronomy 22 olunyiriri lwa 28 paka kwa 29 ero lebaita laws of rape amateeka ga rape mu Bible gagamba we gat if a man is caught in the act of raping a younger woman who is not engaged he must pay 50 pieces of silver to her father. Omusajja bwakwatibwa ng'aliisa amaanyi omuwala omuto myaka 7 8 10 defilement omuwala ono tanatuuka kuwasibwa tanafuna musajja tanatuuka na ku myaka egyo olina okusasula ebitundu 5 ebya ffeeza 50 ebya ffeeza eri taata w'omuwala mbwate then he must marry the younger woman because he violates her and he will never be allowed to divorce her. Mbukachero omusajja oyo alina okuwasa omuwala oyo muto kubanga yamuviolatinga nga tanatuuka kufumbirwa era talina kukkiriza kubanga anobwa. Ekyo kye kireetedde abagagga okwebaka ku baana abawala abato. Omugagga anoonya kamuzaamu musaayi kubanga ajja kusasula ziri ze tezimumenya asigaze kana akaana akato. Nagamba kasitola bannyo abasajja abagagga ng'alina akawala akakazi nga katini oba akawala nga katini ne wabanga omuwala atuuse omanye omusajja mentality ayinamu mental problem eya defilement amulabanga omwana omutawulira ayagala kali akato. Tubirabye nnyo n'abazungu babeera ne buli obumpi nnyo to show you they are defilers, they are rapists. Kati nze ku saizi yange ate ntwala omuwala ayenkananze bajja nakungamba temulya kiki ekyekiganyi mwalwala ki twala omuntu ali stout majestic and triumphatic botricious African woman n'okutwala kana akalinga oluku kalinga kakulidde mu Northern Colorado in Europe the beautiful one yabasinga obutini ewaabwe dozo alaba wano Asante Hene bwe yajja bali abali abakyala abali bakulembera gundiye nga balaga they have food already baina ne zaabu they are wealthy to show you these are Africans triumphatic majestic and stout. So dineteeka lya Deuteronomy 22 essula ya 22 olunyiriri lwa 28 29 lubakkiriza basobola okubanga barepinga. That is what the church has done and they have put you nebakuteeka mu mpinga ez'ettabu. Give us some of these photos as we wind up. Black cargo one
katulabe, let's see Black Cargo 1. Black Cargo 1. Ekyo ekifaananyi kye kya Holocaust ekiraga eyo plan engeri gye babatikkangamu mu maato. Kati eyo plan eya aerial view kati nga deke zikaddeke nga 4 wansi. Deke munga baba planinze bwe batu babateekamu bebasi okukwebaka abawakati awo era nga babebasizaamu tebagenda nga bayimiridde babebasaamu nga olaba kofini bwe baziteeka bwe bati mu madaala bwe batyo nabo bwe babagiranga. Eyo figure 4 mu kitabo kya turning engeri gye balina okubatikkamu to take you to the worlds mu mawanga ago ag'obuddu. Give us slave interior P. We see. Yes, that is the area wali store room. Jola baneno ewalala store room. Eyo plan ya lyato. Engeri gye balina ng'obatwalamu in the name of Christ. And that's how we lost our glory and we became too Europeanized. 0414698420 yesimu kwe tugenda okubanga tuyita. Studio line ejja kuba nzigule tusobole okubanga tudiscussinga mu 0414698420 tujja okubanga tuyita okube nga tudiscussinga, but otherwise you need to sankofa. Esimu kweri tusigaze dakika ndoza ntini sagala tuzimalire mu ba tuziryeko obudde. 0414698420 0 nkaga mu mwenda 84 2 tujja okubanga tuyita tusobole okubanga tukola ki twekenneenya ensonga zino engeri gye bazenga bazituyisaamu. So those are the reps ze tuzenga tusanga mu bulamu bwensi. TV Africa. Hello. Okay. Tusobodde kubanga tukufuna nenge simu kweri awo eri 0414698420 0 eri awo wansi eyitawo ku scroll ojaba ogisoma tusobole okubanga twogerezeganya naawe ombuulire gwe ensonga oziraba otya eyo. Tuli mu program bagita perception. Oyogera nga bw'oyagala wano kasitoba nga tokozesezza lulimi luvundu. Olina okwogeza nga olina empisa naddala sikuvaayo kusuulawo bigambo byakwebwe munkiriza wano. So tulaba in fact nsobola n'okwongerako ewalala awo mu maaso nkugambye esimu kweri eri 0414698420. Bible wako oba abadde mungi oba verses zibadde nyingi simanyi we muba temuwandiise nze ogwange njaba nagukola era wasomesa nti tiwasomesa nti Bible egamba balwepinga abakazi kati ate obakkiriza babeere mu ekyo ekitabo. Yes, TV Africa. Hello? TV Africa sebo. Oba nyabo. Yalo anyono. Tukuwulira sebo anyono akubiddewa. Kasito tandika okwewuliriza oba ogenda tumalira eddakiika zaffe. Bw'okuba wano nze mba nkuwulira kendeza TV yo osale volume ekyokwewulira nga oli ku TV already baba bakuwulira n'abalala just bafuluma mukaawo mu ddiiro sobole okwogeraganya. Otherwise mba nja kuba nange nkujjako bujja olw'eddakiika z'endaba ezisigaddeyo entini ezo ate nga njagala tuzifunemu amasimu. TV Africa. Yalo ani ono sebo okubiddewa? I'm called Victor from Gaza. And I'm an English speaker. Yes. I'm just going to something. What? I'm just in the program of perception. I've just started watching it and it's really inspiring. And I'm lucky that I'm learning something from it.
Are you writing everything down? Are you noting? I'm waiting right now. I'm waiting. Okay, so do you teach others? Yes. Do you teach others? Yeah, that's what I'm doing. But I want to inquire something really. Mm-hmm. It's fair, but again, I feel like I'm getting confused again. You are getting what? Yeah? What is confusing you? I feel like I'm getting confused. However, the problem is fair. Mm. Yeah? Uh-huh. Who is that one? I'm not getting your question. Anyway. TV Africa 0414698420 jujja kuba ne Grand Abbot da West Zulu tuberenga tunyumya wano mu simu yaffe ejja kubanga kweri dakiika tusigazaayo dakiika katuzikozese kale tuzikubemu essimu zonna kanzite tuzikubemu essimu waliwo etteeka eddala ery'okurepinga era endese mu maniyo yalo Yes, hello. yes I want to inquire something. yes you inquire I was like, mm. you that I was putting something, but I was not understanding your Uganda. Mm-hmm. I couldn't understand very well. Mm. But I wanted to know whether Jesus was not existed. Okay. Mm. Okay. That's what I want to inquire. Okay. Did I? Yes, yeah, fine. Question taken. Kati abatamanyi Luganda. Nga tugya kusomesanga mu Luganda mu Luzungu twekonayo katini. Naera tubavuunulira. Tesiri monotonous nnyo nti ndi mu lulimi lumu lwokka. Tubanyonyolanga mpola muleme kwekwasa yagenze mu Luzungu Luganda lwokka. Oba yagenze mu Luzungu lwokka. TV Africa. Yes, ebo webale kubeera kanyono. Yes, ebo mukulu kyali mpe kabujja. Toyina ddoboozi awo. Kati awanti kyo kibayita digital migration munayi ffe tetukyalina control. It's the government. Kati kale sebo. Esebo. Eddoboozi. Omanyi program bweziti wezituuka ebintu bya digital migration ffe tusindika sigino ne bacontrolling eri. Yes, TV Africa. Yes, ebo gye baliko awunaani okubiddewa. Yes, ebo mukulu Katumba ow'Enkima. Yes, ebo. Wandiika. Esebo. Mugambe mutumidde nnyo Lubega n'abe Wakiseka bonna. Kale namwe mwebale kubanga kwe muli okwefiriza akadde ne mubaako musomese abalala. Kale ashe nange nsiima mwebale kubanga kwe muli. Esebo. Oyo omukulu Katumba Wakiseka. TV Africa. Yalo anyono. Oyogera ne Zulu seba anyono ali ku TV. Esebo Mutebi okubiddewa.
Esebo. Omusajja abatamuteekamu eddoboozi taliwulira. Ehe. Akyusa ateekemu empiso bbiri ateekemu ero ne ala ateekemu empiso bbiri anateekamu emu ng'ejja kuba teyogera. Ziri eziva mu decoder ne zingira mu screen Ateekemu empiso bbiri gateekamu emu. Okay, awulidde. Ateekemu empiso bbiri ejja kuba eyogera naye obaleze okusomesa Zulu. Esebo. Esebo webale kubanga kuli musomese n'abalala. Esebo webale kubanga kuli muganda wange. Esebo mukulu Mutebi. Webala nnyo muganda wange. Tusigazaayo eddakiika nga emu beere nga ŋŋenda. Omusajja w'eggayaza abuuziza n'agamba ku nsonga ya Yesu yali existinze. N'agamba noonya history of letter J. Katufune asembayo last caller. Alo? Esebo gye balekaani ono? Esebo. The biblical God. Okay. Okay, ngenda kuba nkuddamu. Esimu zivuddeko. Just in 2 minutes I'll be done. Mukulu onansana Bible ekitabo bakikoppa ne bagenda ne bewandiikamu ne bafalsifyingamu statements endala. Tulina ekitabo bakiyita the Book of Coming Forth by Night and Day, the Holy Scripture, the ancient African Kemetic book eya spirituality eyo. So all of these bino bye bewandiikamu, it's just control. Nagamba nonya gye bayita the Roman Piso family. Roman ROMAN, then Piso PISO, Roman Piso family and the story of the Bible. Ojja kukinyonyoka eyo. Ojja kuba downloadinga mu Catholic Encyclopedia books. Mutebi agambye abatawulira volume muteekemu kebo 2 munda wali mwabatawulira ddoboozi muteekemu kebo 2 eziva mu decoder oyingira mu screen. Weggayaza nagambye sooka onoonye letter J. History of letter J. There was no letter J on this planet up to 1524. So they couldn't be Jerusalem, they couldn't be Jericho, they couldn't be Joshua, not Jesus, because the letter wasn't there. Letter J comes from the Germans, the Visigoth Germans, giving us from the letter called iota. Ebanga I, ngeriko dot, chovola bawandika I, ngeringa J, olumu neba J. That's why we get the letter. So the story of Jesus was created in Nicaea in 325 AD by the Council of Nicaea. Once waba bishop bisatu 11. Omwali brother Orias yabawakanya, the African guy from Tunisia, he ended up being ostracized by the Patriarch of Rome. In fact, in Constantinople, by Constantine, mu Nicaea. Obadde mulungi nnyo ku TV Africa program eno bajja kukoleramu repeat with one time. Osobola okuddamu yamisinze opikinge. Tujja kusinkana olunaku olw'enkya. Thank you, the whole team, my producers and the whole crew. Share.